Mwachitundu chino, abasubuzi mubutalo obwenja ulo bali nyisiza ebei ye michungo obulima wakuno kote ya katungulu chumu lwa bulwadde bwa COVID-19 obutamye. Tebakomye okwo bali nyisiza nebei ye bibala byonna nga bino bizzaamu amaanyi mubiri gw'omuntu. Mubutalo obwenja ulo abaguzi n'abasubuzi nga bonna emitima gibeewanise olw'emisinde ebbeeyi y'ebintu omuli enniimo, entangawuzi, emicungwa, obulima awa n'ebirala. Okwekanama mu katale k'e Nakasero, abasuubula enniimu kati buli emu bagitunda 10, so nga emabega abadde batunda 6,000. Batutegeezezza nti ekkutiya y'enniimu kati etuuse ku 70,000 okuva ku 40,000 kwe zibadde zitundibwa nga weevu ya korona ey'okubiri tennatandika. Bukyanga tubaawo tetugulangako nnimu ya 60,000. Bulijjo tukoma mwana mwasatu naye ku mulundi guno nange byansobedde. Ziranga byekiri ejja kweyongera ku bbeeyi kubanga etuuka neebanga mu katale akalamba muyingiddemu ensawo embi olina 6 gye bakugambye olina amugamba nkuwa 6,500 kusobola okukulemesa abakusuuwa ddiiru nti yagifunye ekeera gyajjitonda. Abatunda entangawuzi bagamba nti ekutiya etuuse ku 50,000 okuva ku 3 kwebadde nga kiro bagitunda 13. Ab'emicungwa ensawo bagitunda 15 okuva ku 12 kwebadde nga kati batunda 5,000 nga ne manga d'ekisero kituuse ku 70,000 okuva ku 3 kwekibadde. Wabeerawo sizoni ya mangada nga mungi ekisolosolo kigula 3,000 eina 5 kitegeera ne wabaawo sizoni nga wabbula nga abasinga bonna bakendeezezza kati eno sizoni ya mangada bbula lya mangada kabube bulima awo obwo tebuliimu wekire eri ku 10,000 ekitundu ate mulye badde mu 12,000. Mulengo guno gwa 12 kiro ngitunde 13 oba 35 buli kiro abasuubuzi bale tubasuubuza ku 2 olisiri ku 8 nekati entangawuzi yekana ebbeeyi yalinnyeemukko. Abasuubula katungulu kimu nabo batunnyonnyodde ku bbeeyi naye nga wonna ebbeeyi yeekanamye ng'abaggaliki bakitadde ku ba Ethiopia abatunda ggaliki abamukweka ne bamutanga ebbeeyi emaze okulinnya. Eno piisi ya 15 babebugaabadde kulukumu 5 balabanga maketi erinkinze nnyo then babusiba ekitegeera ne batubanga tebakyaleeta engeri gye kiri tebufa. Abasuubuzi okwekanama kw'ebbeeyi bakutadde ku korona okweyongera n'entambula egootaanye. Naye essaawa eno olw'okuba bagambye omucungwa guyambako ku COVID abasawo bagusomesa. Piisi y'emicungwa eno egula 13,000-15,000. Okuva muzeeyo yatandika okwogera ku COVID enniimu ne bagirinyisa bibeeyi olw'entambula. Abamu ku be tusanze bazze okugula enniimu beemulugunyizza nti kati omwavu waakufa. Singa zikulira wiiki naalizeeyo n'enzirima kubanga enniimu nnya nnusu enkumi 2 namba ate nga n'esente nazo zaakaweereeka. Gavumenti eveeyo etuyambeko kuba gwa amazima. Enniimu yo webanga bagamba ye kimu kubitaasa ku bulwadde naye ng'eri waggulu bweti. Mwekyakulira abasawo b'ekinnansi Sofia Namutebi amanyiddwa nga Mama Fina alabudde abantu abakosa akaddo kakalu nsambulira ke bazze bateeka ku mikutu emigattabantu nti kawonya obulwadde buno. Agambye nti akaddo kano ka bulabe naddala eri abo abalina endwadde nga pressure, sukaali kosa n'okukosa ekibumba. Eyaguza eddagala eryo nkusaba busabi suula kubanga bw'olinywa ng'obadde olina sukaali kijja kwetera obulabe. Ekisooka ku kibumba eddagala egganda lino ddungi nga liise mu mitendera so si kumala gagamba nti kwata akaddo katokose. Mbagambe waliwo eddagala kakaddo oba onaakafumba kalina eddagala lingi nnyuka kwa naye oba onaakafumba kalina omuti ogugendamu omuladde n'ofumba eddagala eryo okumala essaawa 24. Ono atulaze n'eddagala omuntu lyalina okukozesa ng'ayita mu kweyoteza n'asaba abantu abakozesa akaddo kano bakeeyambise mu kweyoteza. Luno olusenkesenke lukola ne weyoteza ate osobola okugunywa nekuyambako okunywa. Omulubuzi agumanyikiddwa ebbombo olinywa naye ekintu kyonna kye bakulagiridde nga tokitegeera maama oba taata tokozesa. Alabudde abasawo b'ekinnansi obuteetantala kubuzaabuza abantu nti bagaba eddagala lya COVID. Omulwadde waba azze mujjanja batambula agende ate omuntu yenna bw'omulabamu sayini mbeegayidde bw'omulabamu sayini mwegobeeko
kubajja kujjanga mtu yamanyira tibandu gabandu gajje musabolyo ageba asindikide jembe ngate corona mama fina abadde akamaliriza okulabula atene wabawo omusajja gwe tusanze mbitundu byekawanda ngasibyeke ekisaganda kyakaddokano nga katika fuse katunze nga katika mo baka tunda wakati we mitwale ebiri kuwesa tuo wali usobola kamugamba nga bwakalaba wano nenga mugamba nti mpe mitwale eki ebiri olwensonga agenda kasalamu kubasaisa makansi nagenda kasala salamu obuntu David Sekayombya ne Abdu Muonge bakusakide gulira lino ku Rabukede TV kakati eyo tuvuddeyo naye obadde okimanyi nti osobola okwekolera omukko ogw'obulamu gwite oxygen naddala mu mbeera eno eyakano ekyani kakati waliwo omukugu mu kujjanjabisa obutonde ye Julius Nyanzi wa Prof Bio Research onagamba nti osobolera ddala munnaffe okwekolera omukka guno ng'obulwadde bwa COVID-19 obwongera okusatiza bannayuganda ekisingukira ekisa kati gwe muko ogw'obulamu guyita oxygen okubanga gufuusibwako ekwa muli kitwaliza muna Julius Nyanzi owa Prof Bio Research nakulaga engeri gy'osobola okukoleramu omukka ogw'obulamu ku lulwo zinakirabirawo emyaka etaano emabega niŋŋamba kanjigyeyo oxygen ow'amazzi muyigirize ku bantu balage emigaso gy'alina emingi okutereeza olususu okwongera obungi bwa oxygen mu musaayi anyonyodde ekyuma ky'ogula nga kukwerako oluseke lwosa mu giraso nekikuwa omuko ogwa oxygen ng'olumaliza n'okuteeka mu giraso n'otandika okutonyeza mu kamwa ekyuma kino kisika empewo nekigisengejja nekisikamu oxygen kubanga empewo erimu ebika by'empewo bingi mulimu nitrogen mulimu carbon dioxide mulimu inert gases mulimu oxygen oxygen akola ebitundu abiri mu kimu ku kikumi kati ekyuma kino ekyomuntu kiyisirayiri bwe kisika oxygen kikolamu amazzi kubanga abayisirayiri bali mu ddungu era mu kubeera mu ddungu bo amazzi gabasumbuwa nnyo naye be bantu abakyasinze okulima ng'ate bakozesa amazzi amangi okugatawo okutonyeza mu nnyindo ne mu kutungu tonyeza mu ettundu ly'amazzi limu tonyezaako mu kamwa neyongera ku bungi bwa oxygen tonyezaako ne mu matu buli awali soft tissues zonna otonyezaawo tonyeza mu nnyindo tonyezaako ne mu nnyindo matondo nga atano Nyanzi ategeeza nti okweyoteza nakukendeeza obulwadde wa COVID-19 ng'ofuna buto w'amazzi ga kalitunsi n'omuteekamu amazzi n'otandika okweyoteza aze bannayuganda bayige okwejjanja ebiseeragali obutonde okutaasa obulamu amazzi gano sijja kugamba nti gagenda kugyawo medical grade oxygen eri gye bali bateekako omu ICU intensive care unit naye kiyambako kisinga obutabeera nakyo esaagala abannayuganda bankwate bubi amazzi gano gagezaako kutangira oxygen deficiency oba saturation oxygen entono naye nga sibagambye nti mugenda ng'omulwadde waba afunye obuzibu musobola obigatta byombi nebikola bulungi nnyo netukolera wamu nitusobola okulanga tuyamba ensi yaffe David Tamale yakusakidde gulin kubakede TV tusaze emiwendo tujjirayo sente kuza MTN Momo kati geyo sente ku miwendo egikyasinze okuba egya wansi okuva nga lumu ogwokutaano 221 ate weefunire ne Century Points buli lw'oteekako lw'osindika oba lw'oggyayo sente ng'okozesa MTN Momo genda awali ba agenti baffe bonna mu ggwanga oggyeyo sente ne MTN Momo ku bisale ebisaliddwako everywhere you go